that story to Nyumize. Bino byo biri wano ku Church News TV Uganda. Yeah. Muganda wange gwa goberera webale nnyo kubanga tugoberera wa subscribinga webale nnyo kukikola. Tusaba nti Mukama Katonda akuwa ebyo byoyayanira okubanga ofuna. Omulundi guno olwaleero nga bwe twaliko luli naye leero tumubaleetedde. Omukyala ono she's another sounding element in the gospel music industry. She has inspired many to do what is necessary in the gospel music industry. Olwaleero bantu bangi batandise okukola bye bakola naye nga balabidde ku waka bwakola. Abayimbi bangi bemanyi abatandika okuyimba emikolo naye nga ye gwe bakozesa ng'ekyokulabirako. Aga nti bwenimba kati olaba ye nga Helena Nambigo. Otegera? So bangi naye nga olwaleero bali blessed because they looked up to her. Now they're blessed. So abasebe ne banyabo omwami ono omukyala ono gwe ngenda okuba nga nkugattako. She's a mother, a teacher by profession, a married one, married woman, tanoonya, she's a farmer, business lady, n'ebirala bingi nnyo byojja okuba nga omumanyako ye nga ayogerako gy'oli. Mpozi eddakiika zino obutawannaanya nzikiriza nkugatte ku mukyala wa Katonda w'amaanyi. Omukyala Helena Nanjego. Mama balamuseeka balaba Church News TV Uganda. Balaba Church News TV Uganda. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Balamusizza nnyo. Mpulira bulungi okuba nti ndi maaso gammwe. Tugenda kusharinga bingi. Ngenda kubabuulira. Okay. Yeah. Amina. Omulabi oli omulungi agoberera Tell the Story Tunyumize program wano ku Church News TV. Yali yagadde okutegeera omukyala Helena Nanjego yaani. Helena Nanjego mu bufunze tekisookerwako ndi muyimbi. Okay. Ndi maama. Okay. Ndi mufumbo. Nzaalibwa Mukono eri Kyaggwe. Okay. Taata wange Peter Lewis Mukiibi. Wow. Maama wange Janet Namusoke. Okay. Yeah. So taata omukatulishi. Maama omusiraamu. Wow. Nebazaala omwana omulokole. Amina. Tolabanga kyamagero. Kyamagero nnyo era kyamaanyi nnyo. Okay, omukyala Helena Nanjego, abasinga obungi bakumanyiko ku media, tukumanyi ku TV, radio, tukumanyidde mu ttuluba lya kuyimba, bwawo n'ebirala byonna obikola. Otandika mwaka ki okuyimba? Okuyimba natandika dda nnyo naye kwenyinza okugamba okuli serious, kuli commercial, 2007. 2007. Olwo otandika na luyimba ki? Ono ye musajja wange. Bwenno nze weewaawo babadde bangi. Nga basaba mbafumbire. Naye nze nnonzeeyo, ono nnonzeeyo. Obulungi abasinga. Naye gwe nno oyinamu. Ninamu? Oyinamu ate nze njagadde nsirika ate gwe oyiseeyo. I'm just a songwriter. Yeah, okay. Nyumirwa just in music. Ate bwe nawe. Oyimba bulungi. Really? Wampadde wadde ddala ngamba banna. Ate bwe ndaba omuntu akoze ekirungi nkitegeera ne kugamba nti ekintu kyo kirungi. Ate n'ekirala bwe ndaba omuntu akoze ekintu ekitanyemugamba nti ekyo kibi. Kiganye. Kiganye. Awo mikwano gyange bwe banjagalirira bwe bankyayira. Ate ky'okola ky'ekituufu. Kubanga toba mukuusa. Okay. Omuntu addira ekibi n'agamba kirungi ate okyongereyo kati ate aba mubi. Oh. Okay. Bw'oba obaddeko nga muneebwa okola weetereeze. Musumba w'oyo yakugambya. Ebintu byakyuka birala nnyo. So kakati olwo oyingira n'oluyimba olw'oku mikolo olwo. Kakati bwe nzija n'oluyimba olwo ate namala ne ngattako ne zifuuka ennyimba mukaaga. Kali ka album kalamba ako k'olaba. Kakati ne bannange era amalala gano gakendeeze. Nnyimba ezo nazikolera wa Mozart. Kakati bwe nziweza mukaaga ne ngaka ntandike n'okutambula mu bagula ennyimba. Munne bagula ennyimba. Ennyimba zibadde nnungi naye studio eyo. Ennyimba zibadde nnungi. Kakati wulira ne banteeramu abayimbi abasinga waakiri n'okoze ng'ono. Wakoze studio ng'eno. Bano twabawadde dda ssente naye ggwe. Ne ngamba nti bwe mukoze. Kati tewali mutawaana. Kanze tambulize na radio. Ne zituuka ate ne zisaanikira bali ze baabadde bawaanyi. Bagenda okuddamu okujja. Kanze nti nafunye we zigenda okufulumira. Halo.
Jiba netu nyumize kukulu gendo lulua kufulu miza. Kupa mune awalu wabata kutegede. Wabata kutegede. Hii vinyari inga wongo gendo ba wakasimikila, barusini. Habitexi. Habitexi bichi. Kasajia promotion. Bazi, baje lega. Walu ne X-Zone International. Kukula kukula. Baje lega. Nenga oke mbakoze. It's okay. Okay. Nze manyi chirunji. Nze tela kuwedio, nze tuwalida, nze tuwalida. Enyimba nezifuke nyimba. Elabo nabali jebali kulani neba guwako. Neba guwako. Kani none neba za katuwa kubanga. Tegali magezi gangi. Nzi sayi nana bigula. I was just a teacher. Okay. Sayi nana sente mbo bangi nenga mpaba antu kubeni. Bwe ya kaulida anga ya kongera yo ya kongera yo ya kongera yo. Bwe chitio kari. Tufola ba neba za katuwa. Wow. Before that vibe. Olo luyimbo olo ono msajia wangi. Walio fulumiza yako nyimbe dale zari olo. Before that. Kwa, before that. Kwa gamenti. For serious. Kwa for commercial. Yes. I did this. Kati hindi mungu nangu msaze. Before. You had done something. Kwa sila nyimba. Hey. Na yimba kori yimba. Na ba na besi somero ba St. Lucia. Okay. Na magumo limba lwa Uganda. Ah. Meli jesiku somera. Ekula li Afrika. Mba na banga. Mba gane nga be ditiche netu yimbe yoru yimba. Okay. Walio ba somesa. Limba lwa ja. Hey. Okay. Limba lwa jango lusaka. Olima nilifuko liimba. Wafuka bayro na kati. Uganda yange. Oh. Weitira mama. Mama. Weitira chinama change. Weitira nyabo. Atoba balala balikunkala. Jeze njini mainja dungu. Otuzi balabanda bakuchi. Na yengo basanga na boba wana. Na ngele kankuwane ko Uganda. Balala temuli gwe makula kati atengo atendo bosi yange lyali lyasoka ne lijjako edanga nsoma mu secondary era nsi yamanya lwalabikira wa byalabikira wao before that kulanga ludde manyi jetulaga si wangu na kamu kuva mu nkaga mwayi genguzi ne mutu yosa na fetwaize bwe lyajja abantu bali makinga ne ruhitinga mu nsi yonna ate mune edobozi yote lichuka but I was just a student ndina mu boarding nze ndi kusoma nengo luyimba luliyeyo kati nali sina nyo chamanyi ensobola kola kati dobozi yange likomawo mu lwa Uganda kati likomawo musajja wange wamando za kichipa kya kwanguira kintu kino wachikira twatijja mu kino nya sente wabula wajja kuyimba kubanga olyo kuyimba kyeto choli nze ndi kuyimba okay kubanga nze gwola bawa na yimba nga ndi mwana muto okay bwenzuku kakumacha ntandikira mukuyidu paka lwenje okwebaka nga sisirise halo abazadde ne bangamba kelin omulamu kati siri kamuko esawa nga biri ojja mbaga nti nze sina buzibu so they were so surprised wow kuvada that is me si jasi mboba sente ezo sente zeza wanga za jasi lifude na hapo ok waka music ya liyoko inaeba kojaba mama batata tata alimu yimbi nyinga wa church ya kusigo kati yeche ya singo kukola elando za bazabde kanchiba gambe kati bola mwana anga inacha ya gala nga inacha asobolo kukola ok chinoti inge, chiteke mwa amanyi. Amanyi. Kwango inzo kuroza nti wali wota de mwa amanyi, chitiebi kuru. Nenga teni chiri chandi mkolede, kati inze kusomero, nali mugezi nyo. Machizibu wuku mkulembera mchibina. Ok. Nane baba kutende, anga nebo jia kusomero kugambira wu. Chiwano tuina wu kompiuta, anga na bambita kompiuta. Na, demu geranze makere sasa sulasente. Wow. Anga gendia government sponsorship. Zere we. Wow. Atenga nyimba nyo, atenga ni mchibina anze nkolachi. Kati muzeyi wange. Wali balancing oti. Angamu abana batilo kuwala kasazo mkilasi. Era abana abantu chabe uunyisa. Wanga kusomeronga tutambula mugenda kuyibeli mugenda. Wanenga mkilasi nzente kwa. Kati buli muntu nga chikolachi. Na muzeyi wange. Ya chinoti inga. Okay. Nga nchari mutonyo. Gwetu wane buspeech ide kusomero. Nga generate yoyo wali kustage. Nga ndikodi nga kustage. Wetu deka. Uliti zambu wabade kustage. Halo. Teri speech deji atale ta radio ngera nchimanyi kasta kirasi yange jja ku stage ngasonga maso ne radio kati mu holidays ngakola studio ngateka mbo tape bu tape ngarecordinga ngarecordinga okay. Kati mu holidays ngankolera studio waka nyanga ha kati ngenda ku recordinga hey. Nagira wali ka radio
kuyimba. Ntandika nyimba zange. Kati yainanga nakaduka mu trading center wakaunge zingaziteka mu wali kizinda le kinene zange. Nze neulira wali mukata. Kugomba kubadda. Pasta bwe maina kayinda kayimba. Yakama anaba kabaka ndebe bakukweka sebo bakunonya. Bakunonya. Kadolo bakunonya tata yakunonya. Bannange ngabuli wembera ngali so supportive okunda ganti ekintu ekyo sebo si kya kuzanya zanya. Bwe ntu kati ate kya musanyusa. Bena ingi la seke nwenye njoi ni ngamaso milaga imba. Nweza wana manye vyangi vikoze. Chiterende chukute. Kati agendo kuhulida. Ntambula anga rudo li imba na rusani kide. Ok. Yasa nyukanyo kianti natu seko mstudi ezadala. Era we nade wakana tepu ya sulaji hulida paka kumacha. Na ngamba mwayimbie. Wow. Wayimbie. Kati bolo waya gamba wayimbie. Wayimbie. So he was so supportive. Kati wenzi jama kerele ngabu yungugambie. Ata hivyo kuimba neso kambi vamba ati makerele ati njimbe yuki. Okay. Hili tumina genze kusoma. Kati we malilize makerele. Yaja na lugendo lujude. Okay. Na mbuza. Kati ukusoma ante gede. Na ya toku imba kuri. Okay. Koko zotia. Kuchita gira eh. Okay. So mzade ye nasiku imba kuka. Mwana hizo kwa kapira anga muto. Asiga bifana nyiteka yo moyo. Omula genti chi. Ochagala chamani. Kati mutabani wange wano katonda watu. Omwana asiga bifana nyi. Okay. Ye ugenda okulaba kati ensawo ngebo gitadda kwa yatu sedda. Okukula. Nino okulaba jeye chintu. Kati ize chenakandi kukola chokate nga mugezi nyo mule mu class. Ali ku King's College. Okay. Nika nize chenakola nengamba kangule bitabo. Nga ati bukweze nazo zizo. Okay. Mulage nti nchagala. Okay. Chikuru. Ndeso ne pencil zezo nazo zija kuyamba. Kati okay. Daya yongera muki. Amani. Amani mga nere lotu sigile chifana nchi nechiri wano. Okay. Kati muri. Chige nanga chikola chi. Nebo guba mpila, nebo chi. Nebo osiri kwa obu siri si. Aloza. Aloza tebina na makuru kambileke. Okay. Saba zade chonja gade nchi ise. Wow. Baku siga mbolo unji na yes. Weno siga mbana. Kati artist na yoyo limu ulida. Zenkubu ulida. Natema laba imbi mbalina. Wow. Muganda wango mlebi mbolo unji achatu laba. Tuliku Church News TV Uganda. Teunga story tulimize. Nchuchoko la chamani. Awali wa mchala wa mwita Neumbe Joseline. Akola ku reception ya Kingdom Media. Mchala ya kwa gala nyo. Nyimba zo. Oniyagu wakwata no recording ame nyimba zo. Nagade mugamba imabega kao nanga. Nimuganti. Kuchuma yitu mchala yu Helena Muyimbi wa gospel. Ila ipanga yona. Nebula ba yete yewe mute yewe ula mubantu. Muweleza wa mukama. Nanga banti ya mumani. Na nyimbiro luyimba lo. Luwa imbe da. Ngogamba ya kutege. Walumote kamu. So, kato mchala Helena. Atuwa galo kumanya album yu jiwa tunda. Ani ya jigula. Album. Ila wajifuna muche nkanachi. Ila soke la dala. Jiwa fulumia. Album ya soke la dala na imusajia wangi. Album yu nafuna awantu. Okay. Wena jifurumiza anganze, siku jibaguza. Wow. Mtu undile. Mtu undile wengenda wabampaze bako zeo. Bonga bo. Hii kalibasu wa dilu. Na mtu undile, mtu undile. Okay. Nezali sente nyingi. Mtu undila milioni wabanga asatu. Milioni asatu. Milioni nga asatu hizo. Nezimba mama yumba. Mama kumulembo ugoloza milioni asatu zali mpo mamba. Nezali nyingi. Kumulembo ugo milioni zali nga asatu. Nengali sizi kwa atangako. Nyuziki ya zile ita. Nengali sizi kwa atangako. Okay. Wow. So nenzizimba mwenye umbe saidize na masubeyo. Wow. Ese, chena kola mwecho. Echo unga jisufu. Echo ukubili. Oyogede kunti omuchara atawebula atawemula atakolachi. Kati nzendi buwenti. Kukula wanga abantu abamute bante gira bulungi. Okay. Some people think I'm so complicated. Abata ansembe lirangako. Nze okuyimba nyimba. Na yesi nza kufuka bulichintu. Urukuba njagala nyimbi. Okay. I can't. Okay. First of all, nakuzibwa bazadde bange nga bube bayagala nkule. Okay. Nengenda masomero ge nagenda mune gun shaping nga bwe gakola. Okay. Kati nze waddenga nnina ekitone kino. Sisobola kukkiriza. Nze nfuuke ekintu kyonna ekirala kye saagala kuba. Mbukubanga
I want to become a star. A star. I'm sorry. Okay. Chintu chone chinja ukanya ne embera zange nga Helena. Mm. Oba kuambala. Mm. Oba lifestyle yonna. Mm. Sikolagana nacho. Awachile byo kuimanga tuchileka. Eh? Yeah? Asiva mu personality yangi. Mbukubanga, mbukubanga mbere gwe choyagala mbere. Okay. Si jakera ancha nyambale ka short yakaita wano. Mm. Kubanga gonga ndio maji kati boto yambala ako. Abaliko bambala bantu tebajja kugira. Nkugamba it's okay. Ayagala jakula batayagala college. Tosobola kumfura chintu muntu. Mbukubanga nze nkusanyuse. Okay. No. Tosobola kumkwazisa cho nacho yagala mu music. Atenga problema ya bayimbi bajifuna. Ajange ekitona akirina. Neba na bagalo mmuku atabagala bamufule boche baulira kyonna kye bakola ki. Ate omwano yabera desperate. Talina sente, talina chichi kole ekyo kyakola. Nkwagala okole kiri. Geno kende eri. No. Nze nina wenkoma. Nobalaba ne babambaza obukete. Babambaza obukete. Ne batundo. Abamba batumano n'ebintu ebikyamukyamu. Baba yingiza ne mukukola ebintu ebitali bituufu ne ng'omwana talina kyakola kubanga ayagala promotion kati nze yo tojimpa. It's okay. Nkola ne nkoma nze wensobola okukoma naye nga nsigadde nga bwe njagala okubeera. Kati oyinza sifaayo. Ate oyo gwe bayita star. It's okay, sifaayo. Kubeera ngenda okulanga olugendo ndutambudde nga lutambula empola naye ng'ate ndi sitedde bulungi. Ate oluusi ne ntuuka ne ku ebyo. Ate abakoze bibye batakoze ki? Then at the end of the day, ngamba kale babakozesa byaki. Babikoze byonna. Talina ayononese bwononesi. Okay. Talina kyafunyemu bo bafunye bye baagala. Kati nze nedda bambi. Okay. Music siwe mulaba. So ndi opayo nga ndiweerezaako ku mikwano gyange. It's okay. Tuyina mutawaana. No. Kale ndiweerezaako show eno. Muganda wange David Lutalo, Shene Kunmire, Muganda wange... Ngota dewe sila au, chichi. Chichi ngota dewa au sila liyama. Okay, anyway, batu kale, batu milako just. Okay. Nange mpuri ya sisa ni kubanti, ndine msomesa wechigambo, katuli mkuhiga. Ile chon chigamba abana anti bobo ine chitone echitone bobo chirino obo chirina agogoge mazima okay ate katonda baba yatege kanti ojja kugulirwawo era bojja kugulirwawo katonda baba yatege kanti ojja kuyindira abantu bobo jabba yindira nebwe bakubika okay nebwe bakukuba enkokola nze najja mu field nze bankuba enkokola nga nabazinku babantu bakulu nga balwana n'akaana kubanga balwana biki naye nkulayirira nayita gye nayita mu ngeri erihambo bwetyo neetuuka mu maaso nabaleka mabega banengera na bulengezi okitegedde banengera bayita nakwo ne bagamba naye omuntu ono aliyeko n'ali biki nze nagaana saabaana mbagamba nyweza ekitone ekyo olina ate kwata mpola ojja kutuukayo negoze oyagala mwaka gwe gumu gwolina vidiyo ez'amaanyi gwogira bwoti gwokola otya ekivaamu kukola kino then deeri waita omwaka gumu nga n'okuwunga owunzi tokyalina muntu kwata mpola ate otambulire mu makubo nga matuufu katonda gagenda okuweerako omukisa amina musumba Sheno Chris Evans kunimire muganda wange muganda wange emimu emitintinge May Ruth okay omwana we Sheno munimire yakoma mu church ulokole May Ruth mumanyi simanyi okutwala wala yeah. She was a student of Deuces hey. Chamanyi yayimba ko kunyimba wow simanyi nyo binji May Ruth ne manyi omusanga ko ku Mozati manyi nti yakolera yoko kunyimba nze nawulira koko nesamanyi abaki she's a good friend of mine May Ruth nkwagala nnyo era nkutumiddeko antumiddeko ani awo omulala Joseline Neumbe nawe nkutumiddeko nnyo Akemba Bazi Beatrice Mama March nkutumiddeko nnyo amugala wange Jeff Mukisa Shene Banyumire Sumba, naku zino wanda muliro. Kale. Zanti sirimba. Sirimba ate sagala banimba. Okay. Ate njogera amazima. Kasitaga banga mazima. Amina. Okay, tell that story to Nimize. Sumba, tuyinza obutayogera bingi olwobudde. Prayer account.
le luyimba lo lupya nalese luwalese kubanga navudde mu lockdown okay nga navuddeyo na amaanyi ge nazze nago nga kwagala kuweereza Mukama nga mpita mu kuyimba ennyimba ozibulira obulungi bwa Mukama ezizzaamu abantu amaanyi so nasaze okukola album namba oluyimba lw'ensoso okulembeza baluyita prayer account endala zikyali mu studio gye ziri Tujukiza katendo kutusanga Yerusalemu yajifunde tendo temukowa tunyweze mwatwa mavivi. Oh, pane oluyimba lusufu. Eh, oluyimba luliko entiisa n'ekisa kya Katonda. Oluwulira n'owulira nga kale natenzwe mpulidde temulimu bidongo temulimu bivuga kale ate kansasiro nagenda otuwulira nga nebivuga n'ebidongo banange ekyo nno kisoko so ye message na abooluganda abadde baweddemu amaanyi mu kusaba tunyweza amavivi prayer account zaffe tusobolangatuteekako essaala kadakiikako ofiisi za ne bw'oba oli ku mulimu ne bw'oba oli mu kkubo Loweza kufree account yo. Imiridetia. Kasera kaka zigizigo inayo sale zina jam. Watadeyo chikulu wabana bo. Watadeyo chikulu wa future yo. Yonna. Lovula mubo. Kwa business yo. Yonna. Anyway. Basibule. Bana ge basebo neba nyabo mbasibula. Nga nyongero bate gileza. Nze Helena Nanjego. Omuyimbi wa mweku mikolo. Neka kati nga sekuno okweleza Mukama nga atandise nyimba za gospel era byonna ngenda bitambuliza wamu. Okay. Muziwagire, muziwulirize. N'okusinga amakulu agazirimu. Okay. Mubeere bulungi. Okay, nange nze mpaji Given Brian Kagati, the gospel music apostle. Amwe bali mikwano gyaffe abatambudde awamu naffe okuviira ddala ebigi twatandikidde paka wano we twabudde. Mwebale nnyo mwebale ddala sharinga, subscribinga ate n'ekirala. Kuba okulaba nga onoonya waka omukyala wa Helena Nanjego omufollowing bandi ku mikutu gyonna egya social media oyongere okumutegeera ye yaaliwa ye yaani so bingi bitusuubira okuba nga tubongera naye Mukama Katonda abatukuumire for now. Bye bye.